Akabenja Museveni kyabadde yateekawo okuvumanga His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine muganda wange nyongera okujjukiza nti kalabika kabigaanye era kalabika nga kaliwo okulabisa mwe Museveni kati paka kuwulira bubi nga enjogera eriwo ennaku zino okusinziira bye tulaba ebigenda mu maaso. Kitegeerekese nti abantu mu kagulupu kano Ababade Bavuma Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine batandise okwekomyawo, batandise okwetonda. Naye munnange wadde ffe tuli bazadde era ebiseera ebisinga twaniriza, ebiseera ebisinga twagala nnyo okwaniriza abantu, naye oluusi abantu bajja tumalako emirembe, bajja tujjamu ebitiibwa byaffe era bajja kutufuula kye tutali. Naye baganda bange mikwano gyaffe ffe weetuli era tutunuulidde okulaba nga tuteeseteese eggwanga lyaffe okuba ery'enjawulo era nga tutunuulidde okulaba tutunudde tutya eggwanga lino. Tulina essuubi nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, elected President of Uganda, Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, elected President of Uganda, atwala Uganda eno maaso ate atuusa ku birungi ffenna bye tuyayanira. Era tulina okukkiriza nti one day one time bannayuganda nga bapenyeza amaaso gaabwe nga beetunuddemu okulaba nga tusobola nga ffe bannansi okulwanira entereeza eggwanga lyaffe. Tulina essuubi okulaga nti tujja kutwala eggwanga lino maaso. Bano Museveni abadde abawa akasente okuvuma His Excellency elected President of Uganda, okugezaako okumumalamu amaanyi, okumutaasataasa, okumuswazaswaza mu bantu ne bakomekereza bazze beeyanise era nga ensi ebategedde. Kale mukama waffe Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, tukwebaza nnyo okujja n'otulambika ate n'otulaga abantu bano. Mwekube bwe munawulira nga mukoye okwekuba, muneetereza oba muneekansolinga. Akasente tumanyi nti kaaweddeyo, naffe tukimanyi. Temulowooza nti mumanyi mwekka, tukimanyi bulungi nti akasente tewakyali, temukyalina kye mugamba bantu, ky'obulaba mukola bino bye muli mukola. Neffe weetuli era tutambula nga tumanyi tugenda mu buwanguzi. Ne katugeze nga ne Bobi Wine for example, mbagamba bulijjo nti mu bintu byonna abavuka bye balwana, Bobi Wine alina emyaka oba awezezzaana oba I think ebintu byonna byandibadde alwanira, abavuka bye balwanira ku myaka gye byonna birina: amaka amalungi, omukyalo omulungi, abaana abalungi, omulimu omulungi, kapasite okutambula ensi yonna gy'aba ayagadde, ensimbi ezimusobozesa okulya kyonna ky'aba ayagadde, byonna birina. Naye yeerekereza ebibyo byalina comfort zone gye yandibaddemu, najja ayogerera abo abatabirina. Ate n'olaba nga abo abatabirina bayogerera, basiiba bamuvuma, bamukubamu bukatuuni, bamukolamu bukiriipu. Nti kale eyakoze kakatuuni kano ne bukiriipu buno n'okugya ebifaananyi ebyedda okwagala okwonoona Bobi Wine, kale waakisinga amagezi ago n'obudde obwo abukozesezza okwejja mu mbeera embi atuuke Bobi Wine waali. Nange Simon Muyanga ayogera naawe, ndowooza bwebaayo ebintu byensinga Bobi Wine biri bibiri byokka byensobola okwogerako, bibiri byokka. Ekisooka, musinga emyaka, undisputed, I am older than His Excellency Robert Kyagulanyi, musinga emyaka. Ekyokubiri, sofa wendi musingako ebitabo, nsomye bye naakasomako ebyange bingiko ku ye bye yaakasoma. Naye era tali mu myaka gyange, kitegeeza ayinza okutuuka mu myaka gyange nga naye byensomye abisomye. Ebisigaddewo byonna nzikiriza emisana n'ekiro nti Robert Kyagulanyi ansingira wala ebintu bingi. Ensonga lwaki kiyinza kufuna budde bwa ddakiika wadde n'emu emuvuma, kuba mmanyi nti ebimu ku byalwanirira biyamba nze nsobole okutuuka ye waali. Naye wulira abantu, sandyagadde muntu yenna ne bwaba tawagira muntu, ne bwaba tawagira opposition, kuvuma bali mu opposition. Era ndowooza njagala kusiima bannaffe bali mu NRM. Mulimu abasiiwufu b'empisa batono abasinza mu NRM ne bavuma
mu ngeri evvoola n'okujeeguula abakulembeze abali ku ddala opposition abasinga obungi osindikayo naye omuze gw'okuvuma ennyo batono abali mu NRM abagukozesebwa bali mu gavumenti bajerega kujeregerera ngera naffe bwe kuli eno naye tebagenda nnyo wansi kuvuma muntu nga ffe bwe twevuma sayidi eno. Abawagizi b'NRM mutubala kaki nga muwaana nnyo Bobi Wine otusinga naye layini gye mutuvuga tugirinze ate tubalinze twetegese wetuti tulina zisabasaba Calvin Kayanja zisyavuma Bobi Wine omulala mulaba akola bw'ati mwe wetuli sabasaba zibalinze free all political prisoner. Nga ne Bobi Wine for example mbagamba bulijjo nti mu bintu byonna abavuka bye balwana Bobi Wine alina emyaka oba awezezzaana oba I think ebintu byonna byandibadde alwanira abavuka bye balwanira ku myaka gye byonna birina amaka amalungi omukyalo omulungi abaana abalungi omulimu omulungi kapasite okutambula ensi yonna gy'aba ayagadde ensimbi ezimusobozesa okulya kyonna ky'aba ayagadde byonna birina naye yeerekereza ebibyo byalina comfort zone gye yandibaddemu najja ayogerera abo abatabirina ate n'olaba nga abo abatabirina bayogerera basiiba bamuvuma bamukubamu bukatuuni bamukolamu bukiriipu nti kale eyakoze kakatuuni kano ne bukiriipu buno n'okugya ebifaananyi ebyedda okwagala okwonoona Bobi Wine kale waakisinga amagezi ago n'obudde obwo abukozesezza okwejja mu mbeera embi atuuke Bobi Wine waali. Nange Simon Muyanga ayogera naawe ndowooza bwebaayo ebintu byensinga Bobi Wine bibiri byokka byensobola okwogerako bibiri byokka. Ekisooka musinga emyaka undisputed I am older than His Excellency Robert Kyagulanyi musinga emyaka. Ekyokubiri sofa wendi musingako ebitabo nsomye bye naakasomako ebyange bingiko ku ye bye yaakasoma naye era tali mu myaka gyange kitegeeza ayinza okutuuka mu myaka gyange nga naye byensomye abisomye ebisigaddewo byonna nzikiriza emisana n'ekiro nti Robert Kyagulanyi ansingira wala ebintu bingi ensonga kiyinza kufuna budde bwa ddakiika wadde n'emu emuvuma kuba mmanyi nti ebimu ku byalwanirira biyamba nze nsobole okutuuka ye waali. Naye wulira abantu sandyagadde muntu yenna ne bwaba tawagira muntu ne bwaba tawagira opposition kuvuma bali mu opposition era ndowooza njagala kusimba bannaffe bali mu NRM mulimu abasiiwufu b'empisa batono abasinza mu NRM ne bavuma mu ngeri evvoola n'okujeeguula abakulembeze abali ku ddala opposition abasinga obungi osindikayo naye omuze gw'okuvuma ennyo batono abali mu NRM abagukozesebwa bali mu gavumenti bajerega kujeregerera ngera naffe bwe kuli eno naye tebagenda nnyo wansi kuvuma muntu nga ffe bwe twevuma sayidi eno. Abawagizi b'NRM mutubala kaki nga muwaana nnyo Bobi Wine otusinga naye layini gye mutuvuga tugirinze ate tubalinze twetegese wetuti tulina zisabasaba Calvin Kayanja zisyavuma Bobi Wine omulala mulaba akola bw'ati mwe wetuli sabasaba
omanya akasente tebafunye ku guno omulundi era nga kibatuddemu kibalimu kibanyiga. Naye nga baganda bange, mikwano gyange, kyenyinza obagamba nti yo embeera bwetyo bweri. His Excellency the elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine atugamba nnyo nti tulibalabira ku bikolwa byabwe, so n'ebikolwa bya bano bitandise okuba nga byeyoleka era nga mukwano gwange, muganda wange, bwe kityo ekintu bwe kitambula bwe bakikoze, neffe tuli very very fine kubanga tumanyi tulina yensi ennungi, bannayuganda abalungi abaagala buli kimu kitereere ate kibe kya mulembe. Tuli basiimu nnyo era tweyanza nnyo bakama baffe. Mwebale kwataganira wamu, mwebale kwagala ggwanga era mwebale kutambulira wamu ku lwa Uganda yaffe n'eggwanga okutwaliza awamu. Hey, yes, the elected presidents. Labisa Uganda, labisa.